Na Uganda muri simachi ku nsi kuno ere kitufu mwagalachi ani aliba fidira ni mumusima bemata musobola kusima abantu babakolera ndabi accusation izi nyingi mugamba joro senyonyi lwachi simanyaga makoba mutulachi bwata mwogerako musango bwa mwogerako musango mwe ani aliba lwanirira Ne unya bana Uganda muleke ebintu ebinene ne muddo obuku buntu obutono abasajja banyaga eggwanga bali malawo mwena muli awo muzinze mikono abagezaako okulwana okubalabisa be mumalamu amaanyi ndabiba NLM propagandist muga musimanyi bebweni yasumayi mudidi Museveni yakola Museveni doctor Museveni alina master's degree mu doctorate wamu kuvuga ennyonyi omanyi qualifications z'okubeera president Kati mulekeranga obuli kimu kikutekanga mu politics. Ate Bobi Wine nawe, oyina ekizibu ky'emisege emiganda egikusemberedde. Era nga nze bajja alengera ewala, tosobola kumalako ng'okyali lead of opposition, kubanga wakola ekizibu ne weesembereza ba Mpuuga. Mawo ogenda mu ofiisi ya Mpuuga, balina akakodyo ke bakupangira, bagenda kukwata ekibiina kye bayita nupu, bakiwa Kibalama, oba nga tokyalina buyinza ku babaka ba Paliyamenti, abasajja bakupangira olukwe Bobi Wine osirise busirisi. Olokuwa ineki sachinji osirika nyo. Mpuuga, mau, njagala maende chaeta mau bili. Kuza President Museveni wakunku mwile miaka minala kumi na kulaba angasanya umu nupu. Kakati Mpuuga, ayagala kuda kubwa lead of opposition. Kwa njagala manye mwabata manye masi ya si Mpuuga, ya mutuaza ata struggles onezi wade mu Uganda. Mujukira kila woko tuwaka Mpuuga ya muta. Kati halimu kumala u struggle ya chagulanyi. Kakati akabadikali weka timu mwebezi gula amaso nga timu ulira. Ti Mpuuga, Bagenda kudire chibina bakidize Kibalama. Bobi Wine abenga tachachina kubuyinza. Abaka bajira ku tiketi ya nupu. Basigale mu parliament. Ne Mpuuga asigale kuba lead of opposition. Kubanza lead of opposition ugenda bo mutufu. Bobi Wine gumoswale. Oba wetu gobwe senyonyi. Senyonyi has proved to the world that he has done. Is the active MP you have in the parliament. Bukwato obwe rubongo ya. Omutwale mu parliament yona yona. Ne wagena n'okolegi zimunwese mbereza obusajja obukusinga amagezi obusajja obukumide Museveni mu ntebe n'obwesiga n'obukwasa ekibiina lasita daye kula bodobu stairo aba abantu basenyonyi bakumanyi abawulize abo bazaake bebawulize abaliloyo ne wadira obusajja obugezi nakalaba ejjoka ekazambukanziramu kanize Mpuuga onaku lwendi kuba n'obalagulu ngenda kwetemako omukono kuba nkumanyi nnyo nina nkulinda ntankule Muri desete za Museveni tuliyabaganyi. Na ye kizibu kusiwalira kunaku yaba na Uganda. Bobi Wine ayina omugugu ku mutwe gwe. Bobi Wine ayina ekizibu. Abaana bafide mu struggle. Yali mu byaddala ng'ojoolya. Nze obukodyo bw'omuntu alidde bubabutya. Nange bwe temanzika era nga mpunze. Simu nti natandika nga neeyogeza. Mbu simanyi abeeni aleemu. Simanyi bw'akukyalira. Simanyi sitandi bamusemberera. Newe maze ngenda kulaba Mau mpandika public yonna neemanya. Era sola ku meetinga Mau. Nga public temanyi bwe banga nze Mpuuga. Netuwa mbiyo kwe kubile simu. Mwe neza mwe kubile simu echiro. Eno government wa inakula visanda visenga senyonyi. Ne Bobi Wine ino inechi zivu chobu sa jobu bukuri yoku umpi. Mkato na mgu tosobola kumalako na situa gunga wese mbeleza Mpuuga. Tosobola. Chino choge denga nabi. Bana bivambara weba tingabwe nyambade. Dilo nyambade denga nabi omulaguzi. Indagula situa gunga Bobi Wine inga teyeji yoko busa jobu bugezi yobu busa jobu wapa mdipi. Teina wera gege nda koma hao. Chokanga Bobi Wine. Abantu baku inamwe suwi. Era gwe muna Uganda, atamanyi buzanyi w'abasajja ono ba Mpuuga, emisana buba weefula obw'opposition, ekyo bweefula obw'enyaalemu, omugaso gwabwe kukuumira mwami Museveni mu ntebe, era kati olukwe Mau lwaliko, kulabanga ekibiina kiddiza Kibalama, Mpuuga asigale nga lead of opposition, Bobi Wine osigale mu bbanga, nga tugenda na ba MP, Mpuuga akubyeko ba MP bamuwulira nnyo okusinga gwe principal, naye era nga tulaba.
Bobi Wine yagalobera omukulembeza awuliriza eddoboozi ly'abantu obusajja bwe jeko ddeyo ku bantu b'oligido bwatandika nabo struggle abali bakutegeera abali bakuwa ekitiibwa kati ssenyonyi aliro oyo omulaba tasobola kulya mulukwe kizaake tekisobola kulya mulukwe bano bamuwadda tebasobola kulya mulukwe bisagirinya tebisobola kulya mulukwe bye bimanye ennaku gy'ovudde bano abasajja bajja kubaza mu paliyamenti era baafuna kye baagala kati bakulabanga kondomu lwaki okkiriza okukozesa nga kondomu Nabi nubu nsa gula nga kumi ntunyamba debu inti ngaba nabi waya ambaranga. Kuvali nondi kama futa gala gula. Ndi kama futa gala bebiji ambaso. Ndi kama futa gogera mazima. Ataka kukampuga nkaninze kanyingi. Nzenge doka temunyamba ko. Temunyamba. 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 Temunyamba mundekako nkasobola. Nkasobola. Teka ina chikagenda kunkola. Bwekuba kufa katonda yatta muti anyu muti batitizi muti okufa okufa ko ina plan utaso atobola kuba freedom obulilinga mtuma gwesibye tuina okulongosa opposition mama agaredde zinanga banalindia sente za Museveni asanga koyogeza nga mpuga atazili de banga dene buli muntu ali sente za Museveni ye kukutibiza kuba Museveni na ye fulambo aleta democracy kumba ali mukuzanyira abantu ku mitwe is hoodwinking you baba sajja bajja mu office jamu baso kakwe kubira masimo so kujja mu office yo munonga takwada appointment stani ba mu appointment muandikire nga to read of opposition obana yako wandikire Mwecha alidenga ame mikwano kati oli mugamba busimanyi leader of opposition simanyi si, nevila yugana yene viumba tutu nevigobe ambilaba ku social media batamu gobe mu office bida yugana mwemo SBM naku temutuleka nyaka mubone mwone njaga na mafuta katuko kumitwalo kumi mbwa mwemo mbone mwone kwa temutegira babi buza buza mulinga bidole mulinga biana bito temutegira oba mwari ya melechi Gwa uri langa chagwa ita ina chako, setani ka struggle, kwa hindi kumaganata andika chiche. Futata andika independence activities for people's freedom, kuruwani ina bantu, babi wina vyo nabata ina dembe, baku baketaka, baku sivye. Futuku jana itu notu rukia, nitutu kita mateka, mateka ugagana natuge na modifiers. Tandike chicho. Niva temusumula kusima bantu. Bwemanga temusumula muti somu kuku Bobi Wine, afu mwumuli ya muru kwe. Mwamuteka kwa obusajja, obusajja mwumuli ya muru kwe. Obusajja na obu wangaro kuata mchitu, lakwate buina manyi. Oli Bobi Wine nebe esiji, bari God is sent, ya mateka kama futa. Okole chitu chile chikuata yuka tonda ya bachi, kiliza temusumula. Mpuge mkwezo Bobi Wine azira bala, akubaize diplomati. Eranse chimanyi akumanyi nyoo.